Adoko Scovia atemera mu jobukulu abiri mwesa tunga mukozi mukirabo kyemmere ekimwe na muwongo mu yoka zoni ya kiguddeko ku machaga lero abatuze b'ekitundu bekunganyiza ne bagomba ku hoteli wakakalabize ejije nga bagala bamufumule ku kyalolo okulaga jalira omwana we kigambibwa nti adoka aleka omwana we nga mwebasiza ku kakeka buli wabasanze ate abantu be bamugambako nga bakayukira taina chamu yamba tumubukira wano kasasiro ye namulira wano enswera zona zikunganira wano ezato izonna omwana musanga judde enswera mukamwa katulwayo tukede ne tumugamba nyabo bo mwana omusajja tumusobola mwato muzeye mutwale wachiro mfilo mliago mtu wabo musa na yu mwana wabendi alimekono nikira wano wakende yu wakenze mwengo wakenze mwasajja barara na asure yu mwana wakaza barara ni wamu ronda ni wamu mureftira mwe kumagezo baba mkwadeba mkube mito jine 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 avuma avuma wanongo mfilo kusipo gulu kufuwe yu nyonyo kubana wenga wakende kwewa kano msajja ewe mziu yofuna alino mwana tayagala kulabirira mwana bulungi aleko mwana tayagala bamugamba bamutwale mutwaliro tayagala yona wabula ku machaga lero na kyalona asangiddwa nga yoza bintu bya wakawoteri kabwe sentebe ekitundu Fred Mwesigye wamuna abatuzi ne bamuleetera omwana gwabaddalisawo nagalale wabula mukumumuwa nayagala okulwana nabo ekitabangudde abatuze okukakana ngaafunyemu empi ne bamuyingiza mu kawoteri mwasula era mwakolera okutegeka ebintu byokubaviira babadde bakyali awo ne zireeta omusajja Wandera Robert ye n'asaba omuwala ono amuwase awone okutwalibwa ku poliisi n'okugoba ku kyalo nga yeeyamye n'okulabirira ebbujje lye wano nannyini kawoteri w'abagobedde ebweru nti basanyalaza emirimu gye ne boolekera mu woofiisi ya ssentebe ngenda ku poliisi wa Hajati na kumusula na kumuteeka munda abaana batufuddeko bangi eggulo waliwo gwe baalonzeeyo myala tuli omulala bamusula iri na kivubo omulala bamusula mu toyireti nkugambye mu Luganda alina okgenda wa munda hata puliji na sina puliji nachukua kwa puliji na sina puliji kama saa ya usiku na waja mtoto kwa nyuma mimi nabeba mtoto na yana kwa bwana ya saa ine na rudi saa kumi na moja adoku mu ofisi ya ssentebe asoose kukabanga bwayogera olulimi Wandera lwatategeera nga bagamba nti Wandera mukadde nnyo omwana ajja kumulabirira omwana omwo tagenda kunema emmere gye tunalyako nayo nga omwana bwali kasukaali ke tunanywa naye ng'anywako mukyalo oyo nakamuweereza ku poliisi emirundi esatu obwasooka ndamukwata ekiro ng'asudde omwana ku mulyango omukazi n'ajja n'atugamba etumukwata tumutwala ekisulo yasulayo nnaku lumu n'akomawo newayita ennaku wiiki ng'emu ne tuddamu ne tumukwata era ne tumutwala ekisulo ne bamuta kaakati ne tuddamu ne tumutwala ku poliisi awo ne yeewafu wano era ne bamuta bava tusaze ffe tumugobe ku kyalo tumugobeddeko ddala kubanga omukazi amukozesa mupangisa wange kati naye kiba kinkwata kati nze mugobye waawo wazzeewo abasajja abategeera olulimi adoko lwayogera bwe batyo ne bakola omulimu gw'okubatabaganya Senfuma Joseph Innocent yakusekedde gwino ku Lwabukedde TV.